emu ku mpagi z'ekisinde kyaffe eky'ebyobufuzi kwe kuzza omutindo guno engulu. Kinakuwaza okulaba nga Buganda yali ey'enkizo ennyo mu kugunjaawo ensi Uganda ko n'okuwa obukulembeze obw'omutindo wonna efeeba okufaanana nga bweri kati. Tusaba tukwatire wamu ku nsonga eno okuzzaawo obukulembeze obw'omutindo mu Buganda ne Uganda okutwaliza awamu Ssebo Katikkiro. Era mu kiti kino Ssebo Katikkiro twagala okuloopa embuga ffe basajja bo ba DP Block wamu ne my leader ng'era tuli wamu mu mukago ogwa Holy Alliance tugenda okukunga bannayuganda bonna mu byobufuzi mu nzikiriza zaabwe zonna mawanga abato n'abakulu okuteeka eriiso ku mulamu omukulu ennyo gwe tutuumye National Transition Reforms and Reconciliation Agenda. Era Ssebo kkiriza tukukwase kopi bwe tuba tuvudde wano tukwase kopi y'ekiwandiiko ekyo era tukusaba tufune ensisinkano ey'enjawulo ne gavumenti ya Ssaabasajja Kabaka gy'okulembera tutaanye obukulu bw'ensonga eno.